Obukolero obutonotono bongera kinene nnyo ku byenfuna by'eggwanga. Kyokka bangi ku bano balemererwa mu myaka etaano egisooka olw'ebizibu ebibagwira ebingi. Amakolero gano gatendeka mu ngeri ya kinafu ddala era bwe gatyo ne gasanga emizizi ku mingi. Ey'ensonga lwaki ekitongole kivunaanyizibwa ku bannamakolero n'abasuubuzi eky'Uganda National Chamber of Commerce kisazeewo okukwataganya ne Fina Bank bamatiirewo ab'obukolero obutonotono emisomo egy'enjawulo. Tugezaako okuyamba abasuubuzi bano okupulaninga okuteekateeka bizinesi. Omwaka guno okozesezza miliyoni 10. Kwega omwaka bwe guggwaako oteeka otunula emabega n'ogamba pulaani yange oba enteekateeka yange yali bweti, kino kyenfunyeemu, kino sikifunye. Bannekulira gyenge beetaaga okusomesebwa ku nsimbi, okuzinoonya, okuzikozesa ssaako n'okuzikuuma n'ebirala bingi basobole okuwangala mu bizinensi zaabwe. Era kino ekya okulinnya kwa ddoola omuntu kwegaa tekikugwanidde kumala gakwata ssente ozisule mu bizinensi etakolaki. Obulaba omusomo guno mukulu nnyo, guyamba abantu okutegeera nteeseteese ntya bizinensi yange. Olw'ebiseera bizibu amafuta gakawerege, ssente zange nzitaddewa. Mu kadde kano buli kintu kyereze era omuntu akola bizinensi yeetaaga ensimbi nnyingi. Obuzibu obulala ab'obukolero obutini bangi tebalaba na bakugu mu kwerinda bibamba bigwa tebiraze era bwe zityo ziwotoka mangu. Kyensoose okupikinga kwe kuyiga okwawula business ne family. Ate mba mwakola contract, ebintu ebyo nga mwakola contract nga mwabikola ku bei entono. For example, ennyanya mba mwagamba kusinga 12 n'ennyanya yagenda netuka mu 12 nira bobaba obawe ochabera ku 12. Munteekateeka z'okulaakulanya eggwanga omwaka gw'12 mw'15 wekunaatuukira, abaamakolero amatonotono basiddwako eriiso ejjoje nti kubanga gwe musingi ebyenfuna byaffe wano. Ku Ryan BS TV, ndi Leila Njuki ne Priscilla Kisache.